obadde okimanyi nti ebisagazi ng'oggyeko okuba nti biriibwa ente, babiwa ente, naye ebisagazi bino edda baabiryanga. Edda baalyanga ebisagazi, abantu bedda. Okulya ebisagazi si buli kisagazi nti okirya. Kale ekisagazi kye kino kyonna kino ekikolo kino kyolaba wano tukiyita ekisagazi oba ebisagazi mu bungi, plural form, ebisagazi. Bwe kiba kimu tugamba ekisagazi. Kati ebisagazi bye bivaamu ate mmuli. Tetuyinza gamba zino mmuli tuba tukoze ensobi, wabula tugamba nti bino bisagazi. Naye mu bisagazi ate mwe muva emmuli. Oba obadde okyawula, abamu tebabyawula. Omubuuza kino bakiyita nti akugamba ezo mmuli. Nedda. Emmuli n'ebisagazi bisagazi. Wabula ekiriwo kiri nti mu bisagazi mwe tujja emmuli. Ebikolokolo by'ebimera bino omuzungu abiyita elephant grass. Elephant grass. Otegedde? Kati mu elephant grass mwe muve mmuli. Omuzungu zayita reeds. Reeds, R-E-E-D-S, reeds ez'emmuli. Zikozesebwa wano mu Buganda okukola ebintu bingi, obutandaalo, okuluka ku bikomera oba ebisaakaate. Ebisaakaate eby'abaami mu mbiri za Kabaka zino mmuli. Emmuli zo tuzimanyi nnyo nga kabonero ka bukozi, kubanga waliwo olugero lugamba nti anawangaza obusenze teyeganya kutema mmuli, oba anaakaza obusenze lugamba nti anaakaza obusenze teyeganya kutema mmuli, kubanga olina okuyingira mu bisagazi bino biriko amajimbi bisala n'otema emmuli zino zibayita emmuli, oba mu luzungu bayita reeds. Kale zino ze mmuli, luno lumuli. Bwe zikala abazikozesa okumulisa enswa oba kye tuyita okuzuuka enswa ng'empawu, empawu neki enswa kirala ze bazuuka gy'oyolaawo. Ennaka tebazizuuka. Okuzuuka kwe kumulisa ensejjere, weebale nnyo. Bazuuka ensejjere, bazuuka empawu. Kakati naye ne munnake muli tuzikozesa oli waba azimba omugala. Olumuli luno lumanyi okweweta, n'akola bw'ati ne bw'ati, ssebo n'aweta n'aweta. Bino okulaba nga wakoze omugala. Omugala ke kayumba akazimbwawo okutta enswa. Kati zino emmuli za makulu nnyo, zikola bingi. We zikalira mu kitoogo nga kino, mwanya bwe zikalira mu kikolo kati nga kino ekikolokolo, emmuli ezo ezikaze tuziyita enkuubiira. Era ziyitibwa ez'enkalira. Naye ziyina emikolo gye zikola. Ate nze gye sigenda kunnyonnyola wano mu lujjudde, okuggyako nga ggwe oyagala nkulagirire engeri gye bakozesaamu enkalira n'emikolo egy'obuwangwa gye tukola nga tweyambisa emmuli ze tuyita enkuubiira. Osobola okuntuukirira era ku 0781 ne ombuuza nti musomesa Munnabusiro wayogera ku nsonga y'okuba nti emmuli zino ezikalidde mu kisagazi ziriko emikolo gye zikola. Mikolo kinaki ya buwangwa. Naye ojja kuntuukirira nkunnyonnyole ng'oyita ku ssimu eyo 0781 Nayogedde mu kutandika nti obadde okimanyi nti ebisagazi bino edda baabiryanga. Tewategedde lwaki babirya oba biki bye baalyanga. Bye baalya tebibeera bwe biti. Obukoola bw'ebisagazi obuto ennyo obwo bwe baanoganga ne babulya, era enva ezo baaziyitanga ebiswaggulo. Ebiswaggulo zenva ezikolebwa mu bukoola obuto obw'ebisagazi. Bino kati kano kalinga akakoola akato naye bino bikulu. Bino bikulu. Waliwo akakoola obukoola obuto bubeera na bweru, bubeera tebuna na kufuuka bwa kiragala nnyo nga kano. Obwo bwe baasalaasalanga ne babulya edda. Kale tugenda kukomako wano ku bino ebisagazi. Ekimuli ky'ekisagazi bakiyita ekikaate oba ebikaate. Oluusi tubiyita obujumbi. Ekisagazi bwe kikula ennyo ne kibunduka emmuli ne kiggwa eri n'eri emmuli ne zitandika okubunduka, ekisagazi ekyo tukiyita amagandaazi. Kakati omwo engabi zeekwekamu nnyo, kyova olaba ab'engabi batuma erinnya magandaazi. Otegedde awo we lyava. Tegere nono yo yiga bingi nga otwekuusaako era nga otuliraana. Bagamba Iraana Kabaka yawangaala empagi y'ennonga ekulira mu nswa, enkwege tezigirya. Mbale ne Joel ku kamera olwaleero, ate tujja kudda tubawe ebirala bingi tebiggwaayo. Nze Munnabusiro awangaale, mwana wa Nabijjama.